Abantu muwulira nga tugamba nti Abanyarwanda tubakooye. Era Abanyarwanda tetubaagala mu ggwanga lya Uganda. Muwulira nga tugamba nti Alright, olutalo lw'amawangwa mu Uganda lwakuhappeninga abazungu abasobodde okubeera nga bakipredictinga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bamulabudde okusinza ku information gwe tufunye. Njagala osooka owulize bano abasajja, oh my god, bo banyiize lwaki Abanyarwanda kama mbaya ne mbaya balina okufuluma eggwanga Uganda. Naye nga tetunagendayo, nyongera okujukiza video soko gimpereka like bwe bamaze subscribing aho wegete ku mukutu gwaffe guno. Omukulu Honorable Ssemujju Nganda mu maaso awo tumulina naye atubulidde ebirowoozo bye ku cabinet ministers ba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Olunaku lwa leero nga bwe nkugambye, abaana ba struggle, abaana b'enkyukakyuka ab'ekyanze bagambye nedda kama mbaya ne mbaya tuli bakufa ne buno obusajja. Bino byesaga byogerera nnyo, asooka olize n'omusumba katono nnyo tumale tuyongere mu maaso awo ne byenkulizidde. atugenda kukeera ku makya twefuule tubenga aba South Africa kye bakoze mu Cambodia. Bagobya abaddugavu bonna bafuluma eggwanga. Tewali abadde akisuubira nga gwe bw'otakisuubira nti ogenda keera enkya ku makya ofulume Uganda g'Omunyarwanda. Olowooza tusaaga. Tewali buzibu. Ojja kakasa nti obadde mugwira. Ne bw'owangaala otya mu ggwanga eritali liryo osigala oli mugwira. Ne bw'owangalamu emyaka lufukunya n'ozaalira muno, abazzukulu bo bajja kubalibwa nti bagwira era bajja fuluma. Ekinjagala bakakasa. Onambuuza nti ate Abakongo mu ggwanga lya Uganda tulina abantu bangi, amawanga mangi. Negoloza lwaki tuli ku Banyarwanda? Kubanga Abanyarwanda be batufutubaddeko. Babbya amataka. Omunyarwanda ajja n'asenda ekyalo kiramba. Kwe muwangaalidde ebyasa n'ebyasa. Amataka agaabaweebwa Obwakabaka. Kabaka nasima naga mwe kika kino eno mbawadde waneeno. Wona. Bajjajjaabo ne bafa ne babaleka ku ttaka eryo. Omunyarwanda najja n'agamba wano nina wekyapa. Eyakayingira just emyaka egiyise wano. Ekyo Omukongo takikola. Ali mu Uganda Omukongo akola yeeyiya. Omukongo Abakongo batono nnyo bena nti simanya ali mu nkayana za ttaka. Bannakenya bameka abakayanira ettaka. Abasudani, aba South Sudan bameka abawulira nti bakayanira ettaka ly'Abaganda oba ery'Abasoge oba ery'Abanyolo. Naye evo owulirawo Kamukingi tulina omusinge simanya biki. Abanyarwanda, we are hating them because they hated us first and yet we welcomed them first. Bajja bawungeera goloza bannayuganda bameka abali e Rwanda. Kale mbuulirayo bannayuganda bameka abali mu gavumenti y'e Rwanda abalina positions eyo. Kati labono gwe bakwasizza obwa Ministry of Internal Affairs. Munyarwanda eyakwatibwako n'okukwatibwa mu ggwanga lya Uganda kiri mu likodi nga bamuvunaana okuba nga alina obutuuze bw'e Rwanda. Okitegeera ne bamuvunaana. Kyokka ekyewuunyisa olwaleero gwe bakwasiza. These guys bali gwe tuweewuunya ekiteeka kye baleese ekyabadde kigenda okubafuula abagwira. Lwakukirwanyisaawo ne babijjamu awo simanya kale afuluma kati takyali mugwira. Babadde babireesa. Ngira bigenda kuyita. Buli omu ne yeewuunya nti Omunnayuganda kasita afuluma eggwanga bw'atafuukirawo mugwira nti yuwe foreigner. Omunyarwanda ye nga asigadde mu Uganda nga ye. Kubanga bo beeterawo environment, beeterawo grounds ezibasobozesa okubeera mu ggwanga lya Uganda nga tebafulumye kuba kyeyo. Nga bo basigala bannansi. Gwafuluma mu Uganda atasobola kweyiiya, ayagala okujja n'ofuna akasente oddeyo ewaka bakufuulirawo mugwira. Ne maama we ne bamufuula agent w'omugwira. Imagine. Ebyo byonna bikolebwa Banyarwanda. Si Bannakenya si Bakongo. Banange tetuli tribalist. Naye waliwo time etuuka nga it's time for reality. Mulekerawo okwesiriwaza. Omuntu ajja agambe mukati oyo mutandise tribalism. No. Akakagamba abakakozesa be bakyasinze n'okusosola. Be batusosola na bikolwa. Ffe twogerako na byogere nti tubakooye. Bo babikola n'okututemula batutemula.
This is reality. Oba obyagala okubiwulira oba toyagala kubiwulira gwe Munnayuganda. This is reality. Mumulaba abantu be bamenyedde amayumba. Omukazi akaabye n'agamba bamenyedde ennyumba zange 20 ez'obapangisa. Naye woolaba kitange yagulawo 1900 Museveni yagenda okujja mu bukulembeze nga kitange ayina waawo. Bamenyeewo. Zonna ne bazimenya nema. Tebali kumweyiririra. Omuntu obulamu bwe ne babukomya batyo. Bayita mu nema bwe babba amataka gammwe. Wano mu ntobazi ojja labe ekizimbe nga kisituze. Abo Banyarwanda biba bikola. This is not tribalism, this is reality. Ndowooza omukulu mumuwulidde, they are ready to start a genocide, which is not a great idea. Kyovalaba His Excellency Robert Kyagulanyi agezaako okubalaga nti no side zombi oba side zonna ebyadala tulina okukwatagana. Kyovalaba Bannayuganda abamu era oba wetunuulidde bulungi His Excellency Robert Kyagulanyi strategy ye olabira ddala nti no Babi Kyagulanyi naye ava side ze. Kati ssaawa zino bwe baba batandise eyo genocide kitegeeza naye abalina okukola ki okulugenderamu. Ate Uganda has very many tribes. Imagine waliwo tribes northern, tuina eastern, western ne southern wagamba central. Ebyadala Uganda sawa zino si kyetaaga wabula yeetaaga a peaceful transaction. Mwena bamumbulira ebizo mu comment section mulozo no muvubuka yateeseza ebiriyo oba alina okukyusamu ebigambo kubanga kati sawa zino ne bamukwata. Oh my god, baba ino muteekayo for treason. Nyongera okujjukiza video jimpereka like oba maze subscribing hawegate ku mukutu gwa fegono. Ate omukulu amanyikidwa nga Ssemujju Nganda alina kyayogedde. Oh my god, nenzikiriza ddala nti no Uganda twamisinga naye nga kasita wa NUP yagendayo. Njagala kulaba oyo eyareplacinga yali George Musisi. Michael Don yali George Musisi yareplacinga Ssemujju Nganda. Atugenda kulaba amanyi ga Musisi mu National Unity Platform oba mu Parliament beddala nasobola okubeera nga asingako Honorable Ssemujju Nganda. Alina byayogedde nabo mbikupulengera ombuli beddala golowooza byayogedde gye biri oba just abadde ayogeze n'ogwo since ateesobola okubeera nga akiika wali mu Parliament eye-12. Naye mujjukira bulungi tino Ssemujju Nganda yali akatwala ebisanja ndowooza bibiri oba bisatu nga afuga oba nga akulembera oba nga leadinga akulembera abantu b'ekira mu Parliament y'eggwanga Uganda. Njagala osooka omuwulize ng'ayogera ku nsonga za cabinet ministers oba cabinet short list ya President Yoweri Kaguta Museveni. Video ayino. I had thought in my mind that he would be the last member of President Yoweri Museveni's family to be in Kalama to be in cabinet. With when we had Capital Gang with the president, I asked him, why did you make your wife a minister? How do you supervise your own wife? And he gave a very long story. The wife is back in the cabinet. General Sale's daughter is there. Muhoozi's Moram Shatsi Kutesa is there. Foreign affairs? No, she's in finance. I think yes, state finance. Yes, that's a Moram for General Muhoozi. Their babysitter, who was taking care of them when Museveni was in exile, Kaboyo, is there. The other relatives are there. Tumukundi, the other day his son married one of Museveni's daughters. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge ngali wala manetaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amakaga kolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Is there
Jim, who is part of the family, Ramirama and others. It's very difficult to supervise. Aren't you bastardizing? I am not the one who appointed the cabinet. Why would you look at it from relative, the side, the blood? No, because General Sare, I gave you that backup and thought it would be sufficient. Okay. Since then, Fungus Fuseko minister. And in the following cabinet, they put him there. I think now he realized that there was nothing in being a minister. Now he has sent a daughter. Sare's daughter, Moses Muram, their babysitter, their mother. Now imagine a father chairing a cabinet with all these family members there. And they are not the only, these are the immediate ones. So there are others, I've told you, Tumukunde, Muhezi, Ramirama, etc. The president is very casual when he's choosing a cabinet. That's how he ends up appointing my sister and friend, the Honorable Kasule Lumumba, a chief whip. Yet, the Administration of Parliament Act says parties will elect from amongst their members. The Honorable Kasule Lumumba, if she is vetted, she is ex officio. The first activity in Parliament is to designate members. And if you're ex officio, you will need to be vetted, and then you will need to take an oath for you to access Parliament. Now Museveni appointed someone who cannot access Parliament to go and do Parliament work on day one. You remember when he appointed the Honorable Chinove as ambassador in Russia? He had just appointed an ambassador within it, so he was reminded, hey, but you sent there someone, okay, sorry. So Chinove stayed there for a very long time. And he was quarreling with Mwenda, who told him that, sir, you've grown old. He was quarreling. He doesn't want to be reminded that he's grown old. But President who has been around for a very long time with advisors. But the anomaly was corrected. Yeah, but you see, how could it even have happened? How? That the president with all the advisors, he has 100 of them, he has assistants in their hundreds. He can issue a list and assign someone to go and assign other NRM leaders' duties when that person cannot access